Yes, all right. Oliku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletela buli update yona yona. Ebaya kagwa wawula. Nyongero kweba zagwa mulungi. Atambula wa munafe. Yekumide kumukutu gwa fogwa Trendy TV. Era kusubiza ntugenda kubanga tukutusa kubuli update yona yona. Ebaya kagwa ongera kumulundi guna mauli yege tukulete diga kwa atakumubaka. Owe Kawempe North Muhammed Ssegirinya oba amanyikidwa nga Mr. Update. Abanji nsanji zino gwe baita Richard Ssegirinya nga omubaka ono alimu kutya nti agenda kumisinga omukolo gw'okulayira era asaba kkooti emuwe bail naye nga Buganda Road Court ngeyita mu Chief Magistrate ayitibwa Kamasanyu emumye bail era nga kigambibwa nti yeegayiridde ne yeegayirira ddala. Jukira kino kibadde tekirabika omukulu ono tubadde tumumanyi ng'omuvumu naye olaba atuuse n'okwegayirira Magistrate Kamasanyu okumuwa bail kiraga nti ekigenda maso kikambwe ali mu kutya kwa manyi ddala naye nga sina kutuusaako mawulire gano mujuvu nyongera okujjukiza nti tewerabira okusubscribinga tewerabira okukoona mukadde akubakayite notification bell osobole okubanga ofuna notification ya buli update buli mawulire gonna ge tuba tuteekayo. So kumulundi guno Kawempe North MP elect ngoyono ye Muhammed Ssegirinya aka Mr. Updates ali mu panic mode ya manyi nyo oluvanyuma lwa koti okumuma bail. Jukira nti yali ya remanding we Kitalya mu government prison. Ssegirinya yalekedwa mu maziga oluvanyuma lwa bail ye okuganibwa era anaddizibwayo mu kkomera Kitalya. Alabikiddeko mu maaso g'omulamuzi wa Buganda Road Court Magistrate Gladys Kamasanyu ngano abadde ayita ku video conferencing okuva e Kitalya tabaddeyo mbontu naye abadde ayita ku video conferencing okuva e Kitalya. Jukira nti yatwalibwayo nga 23 Machi 2021 naye omulamuzi era amazina amuzaayo amumye bail olw'ensonga nti baloya be balemeddwa okukkaanya ne kkooti ku nsonga ezimu. Naye tetumanyi oba kivudde ku ki, bannamateeka be nga bakulembeddwamu Shamim Malende ne Kinene Abdul Kiryoowa babadde bazze mu kkooti ne instructions ez'enjawulo nga nono omukulu no Kiryoowa Jonathan omu ku bannamateeka be ye agambye nti abaddazze nga yeetegekedde kusaba bail oba giyite bail application. Nate munnamateeka omulala abadde akulembeddemu bano nga ye Shamim Malende ye atutegeezezza nti abaddazze ku mentioninga musango gwa Ssegirinya mu kkooti. So bannamateeka be babadde nga balina instructions ez'enjawulo tetumanyi oba kiri nza okuba nga kye kiviiriddeko ne court magistrate ono Kamasanyu Grace okumuma bail. So state yo nga ekikiriddwa omukyala Joan Keko nga ye state prosecutor agamye nti babadde balesa abajulizi basatu okuwa obujulizi naye baloya b'omukulu Ssegirinya bo babadde tebabadde beetegefu era Magistrate Kamasanyu awaliriziddwa okwongezaayo omusango guno mpaka nga 15 omwezi ogwa April 2021. So bwatyo nga omukulu ono Ssegirinya n'alabika nti amaaso gamumyuse era akyusizza amaaso nga kkapa ey'omu nsiko nga yeegayirira kkooti okumuwa eddembe lye nga bw'agamba nti ye MP elect we Kawempe North era okubeera kwe mu kkomera kulinza okumuleetera obuzibu mu kulayira kwe oba kulinza okuleetawo okulemesebwa mu kulayira kwe nga MP elect owe Kawempe North. So yayongedde maaso n'agamba nti n'obusajja bwe bukyamuluma okusinziira ku ngeri gye yakwatibwamu era yeetaaga obujjanjabi wabweru w'ekkomera era ze zimu ku zino ensonga ziyawadde nga yeegayirira court magistrates okumuwa bail era yasabye ne magistrates okumuwa bail ng'agamba nti obugagga bwe bwesalira ddala era bugenda kuggwawo okusinziira nti abadde ayina ensonga z'abaddemu ne poliisi okusinziira ku byayiseemu ng'akwatibwa
ndoza kuyavudde n'okuleeta ensonga eri nti obusajja bwe bukyamuluma nnyo nnyo okusinziira ku ngeri gye yakwatibwamu era yeetaaga obujjanjabi wabweru wa kkooti naye kkooti byetawuliriza byonna byonna ebitadde wabbali ne mu mabeeru. Jjukira nti omukulu ono Ssegirinya yatwalibwa mu kkomera olw'ensonga nti yali ainsitinga violence yakulemberamu ya okwegugunga nga kulaga nti yali tagoberedde mateeka era nga omusango guno gwamuggulwako ogwa inciting violence nga bagoberera okwekalakaasa okwo kwe yateekawo nga tayise mu mateeka. Okwekalakaasa okwo yakukulira wano mu downtown Kampala ku nsonga y'okusibwa kwaba NUP members oba National Unit Platform members era nga kuno okwekalakaasa kwaliwo nga 22 Machi 2021 ku Mini Price mu downtown e Kampala. So zeze nsonga za Ssegirinya kiraga nti abadde yeegayirira magistrate ku ngeri gye tumanyimu Mr. Update waffe waba tuuse okwegayirira bwato kiraga nti ensonga zino zikyali mpanvu nnyo era tugenda kuba nga tuzigoberera tugenda kuba nga tukuwa endowooza ya buli side naawe osobola okukomentingawo n'endowoozayo ne tumanya kikyolowooza wabula kye nkusaba weekuumire ku Trend TV East Africa osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo n'ensonga eno tukyagigoberera ddala ddala tulabe omubaka waffe owa Kawempe North di ragenda okuweebwa bail oba okuteebwa okuva mu kkomera tujja kuba tukutuusaako amawulire ago gonna weekuumire ku Trend TV.